Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatulaba ku Labbaik Islam Media tubebaza era tubasaba inshallah taala mukipinge nga muteekako channel zaffe za Labbaik Islam Media inshallah taala. Tukwebaza Sheikh waffe sabodde mweyanjulira abatulaba kuba obadde obulidde akaseera kawanvu nga tukola ki nga tolabika inshallah. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فصلوات ربي وسلامه عليه وبعد. وفنيم لكم تندز الله تبارك وتعالى لكم سبسي بنجل نميل بيوم بك محمد صلى الله عليه وسلم. نزاكوكو بان أنتو سجمولي تلام سوتشي وجتيب الله تشاتكوا سانغاب السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيبازا ويقوم لكم كتبنا nga se koko bakokira lokujjako kubanga tuyigiriza eddiini yaffe. Saba Allah jalla wa ala atuwe empeera yaffe ku duniya ne ku nkomerero. Amanya wasajja Quraish nga omukusongo tuli ku kitabo ekikwatagana n'embeera z'obuntu oba kitwayita al ahwali shakhsiyya, embeera z'obuntu nga era kati tuli wansi w'omusomo obufumbo butya amaka bwe gakolebwa kubanga kola amaka kitwalibwa mu mbeera z'obuntu. Tukwebaza olwa topiki eyo kuba mu butuufu kaseera kano kobuze nga tolimu abantu obadde wabaleka mu supu mungi kuba mutuufu embeera y'obulamu bw'omuntu omuntu yandyetaaze n'alabira ddala gyetandikira era wagitandikira mu kwogereza kuba ebintu bikyakalanira eyo mu kwogereza genda okulaba nga ebintu koze ki bikyakalanira. Alhamdulillah abatufolowinga badde batulaba ku Labbaik Islam Media twatandika bulungi buti omuntu bwayogereza era mu mbeera kijayogererezaamu ne tubeera nga Sheikh yasengeka bulungi nnyo ensonga ezo zonna ezirina okubeera inshallah taala. Era mbasaba nti tugende mpola inshallah taala tujja kutuukayo mwagala tutuuke kuba abasiraamu bambuuza ebibuuzo ng'ate tetunnatuukawo nga tuli maaso nakubuuza ekibuuzo nga kiriwa nga kiri maaso. Naye Sheikh olwaleero inshallah badde nsaba kuba twakoma nga tugenda kutunuulira kwani ateekebwa okubeera nti oyogerezebwa kuba Sheikh watuyisaamu obuti omuntu wayogereza naye twatuwa ngenze njogereze nayina gwe nsanze. Ekitegeeza ekibuuzo kiri nti ani akkirizibwa okwogerezebwa? Ani alina okwogerezebwa? Naam, oluvannyuma lw'okulaba ebitendo omuntu ayogerezebwa byalina okuba naye nga tetukyerabidde ssebo kiri sayidi zombi. Wabaawo ebitendo byayogereza ne bwe bogereza. Sayidi ya mwana omuwala oba omwana omuwala ebyo byennyini alinayo naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamukubiriza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakubiriza famire yaba abazaala omwana omuwala nabaga nti idha ja'akum man tardawna anhu dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Babanga abajjidde gwe musiimyeko empisa ze n'eddiini ye mumubeere nga mumufumbiza. Kitegeeza ebintu bibiri, eddiini n'empisa ku sayidi y'omusajja bikulu biteekeddwa okutunuulirwa eri oyo omwana omuwala ayogerezebwa. Tegeeza seeka omwana omuwala tagenda bugenzi kuba ennaku zino abaala ekyeddiini seeka webale nnyo. Mbadde nsaba wallahi ogaziyemuko ku kyeddiini kuba ennaku zino abaala bo bennyini tebafa ku kyaki gemaziga golaba nabbi bwe yali amaliriza hadithi eyo yaga nti wa illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Namunaba temukoze ekyo mugenda kulaba ebikemo mu nsi muno n'obwononefu obuyitirivu. Obwononefu tebuva mu kulwa nti mufumbizizza wabula muva biki ebiddirira oluvannyuma lw'okufumbiza omuntu atalina ddiini. Omuntu atalina ddiini buli mumufumbiza ebiddirira biba bikemo na bwononefu. Obwononefu bujja butya oluvannyuma lwa ttalaka.
nti abaana ojja kukisanga nga kati abaana okuva ku myaka 18 ku myaka 27 abafumbiddwa abasinga obungi mu bufumbo tebamalayo myaka giwera ebiri. Kiki lwaki tebamalayo myaka giwera ebiri? Olw'ensonga y'okuba nti bo ku sayidi yaabwe kye baatunulira nabbi tebateekamu nabbi kye bagamba kutunulira. Baatunulira duniya, batunulira ssente, baatunulira six packs, baatunulira biki ebintu ebifaanagana naye ng'agezaako okugamba nti banne mbeegayiridde nga ye ndowooza ayinza okuba nga ensobe yagigwamu ng'agamba banne mbeegayiridde obanga ofuna omukyala oba omukyala ng'ofuna omwami totunuulira bulungi na ssente sooka otunuulira eddiini. Eddiini yenkulu, eddiini yenkulu kuba sheekh ate ne Allah yennyini ndowooza eno aya gyatugamba in yakunu fuqaraa'u yughnihim Allahu min fadlihi. Ebimu kale omuntu kitumugana atunulire kyagala kutunulira kyonna naye kyalibadde kisookerwako abalina okuteeka eriiso. By the way neyerekereza n'ebirala singa nga kino kiba weekiri yalibadde eddiini nampisa ku sayidi y'omusajja. Eddiini y'omusajja erabikira mu mbeera ze eza bulijjo naddala singa omuntu tumuzuula nti eswala zaziswalira mu jamaa. Singa tumuzuula omuntu nti enkolagana ye wakati we n'abantu si nkolagana ya mpisa mbi. Abali empisa zirabikira mu nkolagana ye era naye n'abantu si wabbogo. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti ala akhbirukum bi ahli aljanna bi ahli an-nar bi ahli aljanna. Mbabulireyo ku bantu b'omujjana kati njagala kulaga empisa. Naga nti kullu dha'ifin mutadha'ifin, buli muntu yenna munafu ate nga anafu bamukakkanya bwomutulako bootya la yuba bihi abantu tebamuteekamu khalas dhaif talina ssente talina maanyi ate ayisibwamu n'amaki naye ekyewunyisa law aqsama ala Allahi la abar. Singa aba ayina ekigambo kyalayide naga nti wallahi olwa Allah nsaba kino kibeere kiti nga kijja kubeera ekitegeeza ayina emirimu gyakola emirungi. Omuntu oyo wabbeeyi mu maaso ga Allah mu maaso g'abantu tebamukola ki tebamumanyi. N'ababuuza nti ala akhbirukum bi ahli nnar ow'empisa embi babulireyo ku bantu b'omu muliro naga nti kullu jawaadin jawaad utullin mustakbir. Kituyita jawaad ye muntu empisa mbi empisa ze zonna jawaad bakulema abamu bagamba jawaad bakanyama gundi utullin yekuluntaza okitegeera ate mustakbir era utullin kifaananagamu ne mustakbir naye istikbar kwe kuba nti ali arrogance naye utullin yemanyi era bawo katoyi muti asobola okuba nga ne ssente akola ki mugagga alabika bulungi muvubuka w'amaanyi naye yeerabawo oli wa muliro tofumbirwa ebbanga lyamala nga talina ddiini. Kati ate ekyennaku tibanyinaffe abanoonya abaami banoonya tayipu eyo okitegeera era gwe bwojja ali arrogant yeerabawo nga yematira kati endabayo oluvannyuma lw'okuba nti okiguddemu totukaabira kubanga batukugambye nti oyo nabbi atugambye nti oyo bwati wamuki wamulira ate gwe bweyagala okola ki agenda kutwala luddawa. So betugamba kunoonya oba kwogereza tugamba twogera ku sayidi mmeka sayidi ey'abawala ey'abagenda abakyala abatulaba balina bye balina okubeerenga nammwe mulina bye mutunuulira nabbi abawe ebintu bibiri nti nze kaŋŋende bw'oba toyagala kaaba kubanga obufumbo si gundi yakuyingiramuko oluleeta ebintu ebingi olaba omusajja ng'olwedde yakola dda ssente omusajja avaawo ng'amaze kanzikirize omwana adamu akimanyi nti mu bulamu bwe talya lunaku kilo esukka naaba tosobola kulya bingi kati ebingi byogira olulunkanira byakyo olya kiro tulya kiro ekitegeeza nti gwe obulamu bwo bwe kiba nti oli gw'ogenda okufumbirwa ayina kyekisobola okubayisa mu lunaku noonya mirembe gy'ogenda. Ekyokubiri anaakulumirirwanga omuntu anaasobola okukola kubanga omuntu alina eddiini hatta nabbi saa sallam yatugamba nti omwana la yafuruku lmuminu mumina la yafuruku lmumin yafuruku yani nti omusiraamu alina ku ddiini baba wasizza munne nga mukkiriza tasobola mulaba nti byonna byakola bibi bw'abaako empisa zamukyawako abaako empisa zakola ki bino byagaana naye ate sitalina yakaki
ayinayo kano okitegedde omukkiriza bw'atyo bw'abeera. So Sheikh n'abakyala bano n'abakyala nabo yandibadde nga mu butuufu omukyala buli omu omukyala n'omwami yandibadde buli omu munne waaba asobezza ajjukirayo ebirungi oba alabako ebirungi bya era Allah jalla wala yatugamba wanga asoma Qur'an kasaba wanga asa Allah ajja mutereeza tereba ate oluusi ebimu bye twagala tebiyinza obutabaawo mu budde obwo obi byataagira naye nga singa obugumiikiriza Allah jalla wala asobola obikola ki obireeta oluvannyuma asobola okubanga omusajja yajjalakum min haythu la yahtasib. So n'ekyokubiri Allah tabaraka wa taala yasuubiza omukyala fe abasajja nti obanga okyayo omukyala mugumiikirize asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Osobola okukyawa ekintu Allah jalla wa ala n'akiteekamu emigaso mingi oluvannyuma okitegeera. So kati bw'obanga olina by'otunuulira gwe nnyabo anoonya omwami manya nti ebibiri nabbi byakulamira eddiini n'empisa biteekeko eriiso. Eddiini n'empisa biteekeko bengamba eddiini sitegeeza nti asobola okukulala abula kyentegeeza nti mu mbeera ze eza bulijjo omulaba ddiini naddala ekisookirwako eswala mulitazi mu kuswala teriyo toyinza kuŋŋamba ofumbiddwa omusajja okimanyi butereevu eddiini ye eri wansi oziro tasaala takola ki awula gwe ofubye kulaba endabika akoze obuviiri bwolaba omuvubuka nga azze akoze obuviiri muleke kubanga ekyo kiraga ntalina ki talina ddiini. Ate Sheikh n'ekirala nze kyenkubiriza abatulaba abakyala ddala butuufu ennaku zino omuntu abeera awo nga omusiraamu nga womanyi nti ye tugeze ng'ayina jahiliya ng'ayina embeera eyali enzibu ku kyalo kati ab'ekyalo ne bakwata eyo ne beerabira nti nno omusiraamu asobola okuba nti yaluŋŋama saagenda okujja okubeera nti aluŋŋamyeyo omwaka mulamba agambye kawase omukyala bamuleetera ebintu ki nabbi yatugamba ate atamina dhambi kama dhambalahu nabbi yatugamba nti omuntu idha jaakum man tardawna anhu diinahu eddiini omuntu asobola okubanga mu butuufu eddiini teyeetaaga kusooka kugamba nti awangadde emyaka 10 asobola okubanga yalungamye mwezi oguwedde tumulaba mutuufu omusajja tulina muyambako tumuwe omukyala amukole ki amunyweze mu mbeere namu tubadde tumumanyi abadde akola naye kati essaawa eno ateredde nekiraga nti ateredde azza kwogereza mwana waffe omusajja ali mu masjidi omusajja ali ki embeera zalimu atandise abadde ayogera ebigambo ebibi kati ayogera birungi abadde akola ebikula ebibi kati akola birungi halas akomyewo ku muki tetugamba nti akatongera omugezesa la tuyinza okwagala okwongera omugezesa ate nakubasama nakola ki naddayo tumuyambeko ku bulungamu Allah bwamukoze ki bamutaddeko ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam ekibuzo kyetwabuuza betuddayo either ntugambye nti obubumu ebimu ku bintu omuntu byalina okuba nabyo abula nti ekibuuzo kino kyawukanamu n'ekyo kyetubadde tuddamu kibadde kibuuzo kigamba nti ani akkirizibwa okwogerezebwa nkiddamu mu bufunze nti buli yenna akkirizibwa okuwasibwa akkirizibwa okwogerezebwa na buli yenna atakkirizibwa kuwasibwa takkirizibwa kwogerezebwa ontegerekese buli yenna akkire kubanga lwaki tukwogereza nga tutokkirizibwa kukola ki nga tokkirizibwa ithan mu bantu okukkirizibwa okuwasibwa abakkirizibwa okuwasibwa buli yenna Allah gwatayogerako mu suratu nisa aya etandika nti hurrimat alaykum ummahatukum muzize yatandika n'abamaama ekitegeeza waliwo embeera y'abantu abamu nga bawasa bamaama baabwe kyabuswafu ne leero webiri bentegeeza maama sitegeeza oyo yennyini akuzaalira ddala mu lubuto ntegeeza maama ne maama wa taatawo manya jajjaawo kyentegeeza ntegeeza ne mukakitaawo naye ayingiramu abannyoko ekitegeeza bonna baki bama tokkirizibwa kubawasa kuba Sheikh omanyi lwaki ensonga eno nkulu nnyo ogenda kusanga gundi culture abantu oli agambye nze ndi musika sika ebintu byonna nasika osange nga taata yagenda ofa nga alinawo ki mutereevu byaliwo omukyalo omuto naye namusikiriramu kati olina okukola ki kyenjagala okutangazaamu nti abaganibwa okuwasibwa mu busiraamu bawulwamu emiteeko ebiri waliwo abaganibwa okuwasibwa atahrimu labadiyi tahrimu labadiyi okugaana okwolubeerera terulibayo olunaku n'omuwasa abo nno wansi be babasooka okugira mu aya gyetandikira waggulu hurrimat alaykum ummahatukum bamaama bammwe
wa banatukum ne bawala bammwe wa akhawatukum ne baganda bammwe wa ammatukum ne basenga bammwe wa khalatukum ne bamama bammwe abato mukitegedde abaje miteeko nga benjogedde bonna baganibwa okukola ki tahrimu al-abadi yongererezaako wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-ridaa bamama bammwe ababayonsa omukyala yenna gwe yayonka ku bbeere lye terulibayo olunaku n'omuwasa nabwekityo mwannyoko bwe mwayonka ku bbeere erimu wadde nga tebakitamwe siyo naye kasita oyonka n'omwana omuwala ku bbeere limu terulibayo olunaku n'omuwasa tugiyita tahrimu al-abadi terulibayo olunaku lw'omukola ki nabawo kye tuyita tahrimu al-muaqqati okuziyiza okwekiseera ekitegeeza bano abajjira mu kuziyiza okwekiseera osobola okuba okufunawo olunaku n'omwogereza oba by the way osobola n'omwogereza nga kyali mu kukola kimu tahrimu eyo okugeza nga wa antajmau baina al-ukhtayn aljamu baina al-ukhtayn ukhtu zawja mwannyoko oba muganda wa mukyalawo tokkirizibwa kubeera nti obeera nabo muki mu kaseera bamulamu ebbanga lyamalanga mukyala we akyali waka bannyina be tokkirizibwa naye nti bw'aba avuddewo ewakaawo okkirizibwa okukola ki okuwasa muganda we lwaki aba avuddewo atya mathalan omutadde oba afudde akkirizibwa okuwasa muganda we ekitegeeza nti ensonga enkulu lwaki Allah yaziyiza egira emiteeko gye tusoose okulaba waggulu bamaama basenga baganda bo bawalabo nti obuzibu obuva mu nsonga y'okuwasa omu ku miteeko egyo obuzibu obwo bukwata gwe ne bukwata ne gwewasiza ne bukwata n'abaana ekitegeeza buzibu obwolekedde society ate kati omwana akuyita omwana gwozaddemu ate ye nnyoko kati ate ye jjajja ate ye maama we ate tebitegeerekeka okitegeera kati muwalawo tebitegeerekeka kireetera okuba nti wabawo kukoonagana muki wabawo obuzibu obuyingirira society kati Allah n'akiziyiza abula tahrimu al-muaqqati obuzibu obuvaamu kuba nti nno wajja kubaawo enkayagana kuba akafaananyi owasizza omukyala ate n'owasa ne muganda we basobola okukwatagana wadde okimanyi omukyala bwe bamuyita mujja w'omukyala bwe bamuyita mu Barabu bamuyita darra darar okitegeera bamuyita kabenje kabiddenja okitegeera Sheikh ensonga eyo yalingawo wano so kakati yalinnya li mu Barabu mutuufu ng'omuntu asobola okuwasa ng'omukyala asobola okufumbirwa walaba ng'omusajja mulungi n'aleeta mutowe abeera mu Busiraamu tekikkirizibwa era kyaliwo mu basajja abakulu baabirina kituufu bakiina nga tebannaba kubeera nti basoma obusiraamu obulungi naye amazima amatuufu gali nti tokkirizibwa kugatta wakati w'abakyala babiri nga baluganda era mu bantu abali tahrimu al-muaqqati mukyala omufumbo ebbanga lyemala ng'omukyala akyali mu bufumbo obulala tokkirizibwa mumwogereza by the way tokkirizibwa namugamba kigambo kyonna kikwatagana mu byamukwano ebbanga lyemala nga amutegedde nti alinayo obufumbo buke kubanga abasajja abamu asooka omukazi n'amukwana ate nabaana namubuuza naye oli mufumbo lwaki tebamubuuza nti oli mufumbo ate bakola ki omukwane so sooka omukyala yenna olina okusooka okukakasa nti si muki si mufumbo bwabanga alimu obufumbo tokkirizibwa kwogereza mukyala mufumbo tokkirizibwa kumwogereza wadde okukirowoozaako then omuteeko omulala nga tugenda okola kati ethan akakapakuliza kasooka eyo nkulu nnyo kuba omanyi oli ku kye bayita ahwal shakhsiya embeera z'obuntu ate ebyo bigenda mu maaso mu ggwanga ebiseera ebisinga omusajja n'abakyala omusajja abeera ne mukyala we nga alhamdulillah ne mukyala we n'afuna abantu ne batandika omwogeza kyokka ng'olwedde mufumbo kuba sheekh omuntu asobola okujja n'akubuulira ensonga n'agamba era w'ofumitiza n'ogamba ono katwaliwo omukyala eyazze n'aŋŋamba ensonga n'aŋŋamba seeka nkubuulire amazima nze njagala ssaawa zino enkeera ku Sande njagala kulaki njagala kuba mu bufumbo bwendimu ku Sande
iye nateekawo n'olunaku katuddewo n'olunaku kati namubuuliridde muko n'akyusa ki ekirowoozo kyekisaba akikyusiza eddala naye nga kiraga nti asobola okubeerayo ng'aliwo amwogerereza mu bufumbo omuntu asobola kubeera nti agamba njagala ko sande nve mu bufumbo kati singa kyeyandabye yabadde abuvudde ate tabuvaamu okuyimirira abuvaamu ate kupakinga mbulala kyobalaba nga sheekh nkugambye wane wantu wano wetaaga kwetegerezanyo ogaziya ezamudala babyo ebigenda maaso mu ggwanga omukyalo omugulira emmotoka n'agwa ku makanika amukanikira olugikanika obulungi n'asimba nnyo makanika n'amugamba obugambo kyokka nga mukyalawo wawaka ensonga eyo wallahi teri kibi nga mukyala muntu ayogereza muntu obwenzi bwonna bubi naye ate obwenzi bulimu amadaala kyekyewuunyisa abantu tebakimanyi okwenda ku mukyala omufumbo kinene nnyo okusinga kwenda ku mwalo wa bulijjo okwenda ku mukyala omufumbo nga mukamuliraanwawo kinene nnyo emirundi 100 okusinga okwenda ku mukyala wa bulijjo oba ntegeregeka ithan obwenzi bwa miteeko bubi bwonna naye omuntu yegendereze togezaako okukola zambi limu nga ligenda kubisibwamu emirundi emeka emirundi 2 ate bayinegere oli abeerawo n'agamba simanya teri simanyi omukyalo omufumbo ki byonna byeyinza okwogera shayatini zikolera bannabaazo zikolera bakasitoma baz'obulango ne zibawa ebigambo byebasobola okukozesa ebibaweweza mutima ng'akola ezambi naye ekyo tekirikakkanya kuba nti si zambi era lisigala zambi mu bunene bwalyo kyonna kyoyinza okwogera omukyalo omufumbo mwangu omukyalo omufumbo akola byonna byogere naye ojja kuba wetisa omugu kubanga siri ezambi lyogenda ogaa nti astaghfirullah Allah akusonyiwe nedda olina gwosobezza olina okusooka okumukola okoze ezambi ate n'obako gwokoze eki okitegedde so kati ebintu si byangu nga ate okumanya sheekhe wano wooli we watuufu okubeera nti tuli mu mbeera ya society embeera ya society olaba ebigenda mu maaso ku mawulire gataliiko nfuufu kubukeddewa olabira ddala nga waliwo ka vidiyo akafuluma ng'oli yasanga oli ng'ali ku mukyala we naye ng'ayagala kumutta ate obasanze ayagala okutta ono ayagala kutta oli mutereevu ekitegeeza otaddewo embeera esobola n'okuleetera omulala kukola ezambi oli asse munne lwakuba musanze amwagala mukazi we so obusiraamu ensonga eyo bwagiteekako nnyo essira era buteekawo ekibonerezo kinene omuntu akoze ekikolwa ekifaananako bwe kityo omukyala singa akwatibwa mu gundi mu bwenzi nabbi yaga nti walahir yagamba malaya walahir alhajar malaya akubwa mayinja okitegeera akubwa mayinja atya so abakyala balina okwekuuma balina okwegendereza bw'oba owulira nga obufumbo tobusobodde bukutamye mugamba omusajja bwoba nta obufumbo bukoze eki sijja kwa munnaye gende walima mugaye nti mbadde nsaba batukole ki batwawule kubanga mpuli obufumbo sijja bukola ki sijja kubusobola tojja kubusobola ye bwalabanga ensonga zo z'omuwa zitegeerekeka imaamu alina eddembe okugamba nti bannaye mbakole eki mbawudde baako gwe nnyabo kyokwata kyosobola okubanga osasula omusajja ono akute naam ekkubo wendiri mu busiramu obusiramu tebwaggala mulyango nti oluyingira nga toggalawo toli buvaamu obufumbo otandike kubwendera mu bwendezi nedda bwakolekera omulyango ogufuluma amateeka gakwate wadde nga mazibu tujja kutuukawo biidhinillah amateeka wegali mazibu naye nga gayitikamu mangu nnyo gayitikamu omuntu ayinza okugala ali ku gwangu kati ngoja gaiti ku sande gaba gagenda mufuukira mazibu kubanga tojja kujja wayimaamu omugaye njagala kuva mu bufumbo ku sande tajja kutagenda kulaki si ebintu bibitambula oba oli ku kyeyeeyo ofunyeyo ekivubuka kitandise kulimbalimba ku sande njagala bukola ki la imaamu yateekeddwa okutunuulira ensonga bw'alaba by the way nga zikisaanidde alyoka akole ki alyoka akkirize so tugambye nti atalimu nwakati oba okubanga abantu batuziizaako okugereza mu kiseera nga naye oluvannyuma osobola omwogereza asookera ddala ye mukyalo muki omufumbo owokubiri tugambye ne muganda w'omukyala then omuntu owokusatu omuntu ayayogerezeddwako edda si mufumbo naye waliwo yamukoze eki
ayamwogereza amwogereza wano nno wakulu tokkirizibwa kwogereza gwe bogereza bwofuna kati confirmation njifuna ntya akati confirmation njifuna ntya overi zekamuza jangu mperekere ko ngaze kwa cyo mperekere ina ugenya njagalo kulaba konse kana mashina tugenda ngatulaba omuntu bitu tukanga ndaba bana ekiwala ky'amaanyi katolo kubanyina mwaka sente ngakuyita wa wabbali je bali ababikola abantu abayina oli mutuufu nga yite mabbali nga bagabana kyendala bisobola kugumenkiriza nenze nkubisizaamu byonna byetaga nkubisaamu waliwo family ezimu ezitakola kye tebamanyi eddiini aba tebamanyi eddiini naye musome mutule wansi video nga zino muziwuliriza tokkirizibwa kuba nti waliwo eyazzeewo n'ayogereza omuwalawo ne mubanga mwakkiriza n'okukkiriza okke tugende mu maaso kuba nti ate mukkiriza omulala ajja ayogereze muwala wammwe tekikkirizibwa ensonga eyo twagiraba ne luli so mutaharimu muakkat kwe kuba nti nno omuntu ayogereza omuntu ayayogerezeddwa edda nabbi sallallahu alaihi wasallama yagaana wala yahillu an yakhtuba arrajulu fi khitbatani akhi omuntu takkirizibwa kubanga ayogereza kukwogereza kwa muganda yani muganda okuyagogereza eddo musimu betuga muganda yantegeza musiramu munno hatta yada okitegeera okutuusa nga akivuddemu au ya'dhan oba namukkiriza okwakuliza buli bubiri okutuusa ye nga akivuddemu naga nti khalas nkikoze eki genda manze mbivuddemu oba takivuddemu naye nagamba ti omwagala nti khalas mukole ki kati oyina omulinda n'omubuzo waye gye twagenda eri siddayo ne mwana saasiima etwasiima katomusaba namusaba kubanga yaggaye teyakola ki teyasiima khalasi yada akitadde ekitegeeza olina okujja n'omubuzo waye tuddayo ddi siddayo mwana nzisaasiima nedda mutima gwa tewakola ki kati ate akubuuza ye yakola ki kati akubuuza ye ayita buyisa ti abaye kiki mbadde nzenzize kyanti anti olitagenda kudda enze nkomyewo okutwala nze nkomyewo ntwale ndi serious kala siri akola ki oba nojja wadde nga abadde yamusiimye naye nojja n'omuga munnaye kati nange nabadde ate gole omwagadde mutwale kati awo ya adhan aba akukkiriza wali takukkiriza naye omukakasiza nti yakikoze eki yakivuddemu naye wano okikaka abadde akyakiriko naye nakukkiriza genda muki yegeze embeera bbiri omuntu zateekeddwa okusooka okutunulira nga tannaba kugenda kwogereza mukyala yayogerezebwako dda so abasiraamu embeera baali badde babyetegereza nti omuntu ayogerezebwa ateekeddwa Sheikh wabaddewo n'ekibuuzo kuba bakibuuza luli mu kusomesa kwasomesa luli kwagamba nti omuntu bw'atwalayo tugeze nenjogereza omukyala nekisiimagana nentwala n'obudde nensula abantu bange abafamire netutwala ebintu bwetutwala ebintu ebyo ne babikiriza n'obikkiriza ne babirya naye mu kuvaayo nga nzikiriza n'abantu bakkiriza n'abafamile balidde ebintu naye ne babeerako ebintu byebawandiika byebaagala ntuukirize n'ebyo ebintu nange nembeera nga sobola kulaki bituukiriza ne babeera nga nsazibwamu mu kaseera ako naye nga wali ebintu bakolaki embeera amazima matuufu gali nti singa nga abantu bafamire y'omwana omuwala baba bakkiriza mu ntandikwa ne babaako bye bakoze eki ne babaako bye bakusaba ebirala then oluvannyuma ne babaako bye basaba ebirala nga tebiyingira mu mahale kuba singa tugamba nti mahale basabye mahale kirala naye singa babaako bye basaba twagala ojje n'emmotoka benzi gundi twagala ojje nekino twagala ojje nekino twagala ojje nekino ebiri wabweru wa mahale omwana omuwala ye atumugamba oyagala mahale mumenya nti njagala emitwalo aga omuganda agonga kola ki bino ebirala ebisabibwa tebyali badde ensonga ereetera mukolo okuyimirira tebiriiyo kuba nti ensonga ekola ki kubanga ono temutunda butunzi temuli mu kutunda kyamaguzi bantegereka era singa nga kiba nti ebyo bye bireetedde omukolo okuyimirira gwe naawe oli waddemu ga nti biganye mu nziri zakaki
munziriza akange kuba gama hali ngakola ki nga sobola wabula kyemutaddewo okwakuliza obulala oli wabweru obuki wabufumu bwe bunnemesezza oba ntegera abulama hali wegabage gakulema ekitegeeza gwakoze eki gwalemerereddwa amma wali si gwalemerereddwa abulama bataddewo kye tuyita shurutu tajiziya obukwakuliza obukiremesa bukiremya ondaba embeera zange era ne mukulya ebintu mu kusooka wategeera embeera yange kati essaawa eno oteekawo ebikola ki ebiremesa tekyaawo oli waddembe okumugamba nti amunnaye nti mutuufu naleeta nabawaka akasimu obukadde bubiri nenkola binti naye kyekanga sijja kukola ki sijja kusobola kalasi munzirize enkola ekinki kubanga ekitegeeza okukulemesa waliwo omulala akoze eki akisobola kalasi ajja asasula ebiriipe wakola ki buddizibwa obusiraamu buga nabbi saa salama tuga la darar wala dirar ntegerekesa togezaako kukosa ate nawe togezaako kwekosa ekitegeeza nti gwe kennyini togezaako kukosa musiraamu munno bw'olaba nti olina ebintu byamutwalira ate ebyomusabye biganye mukwatire haki yo gikole ki nga khalasi wali nsonga lwaki tutwala ebintu byo kwata ki ekyo kyekikolebwa omuntu atya Allah oba ntegerekeka bw'olaba nti olina bye wali otutte naye mu butuufu bye bwasabye omusajja tabisobodde era alaga nti yeekuba bannaye sijja kukola ki siga nti yeekubye ntayagala muwala wammwe singa nga ddira omutamuddiza singa agenda n'aga nti omutima tegwasiimye khalas kati ffe tukolere ki okitegedde amma okuba nti ye omuwala musiimye wabula bye mumuteereddewo obukwakulizo bwe bumulemesezza mumuddiza ebiki otegedde seeka embeera ebbiri nti mu mbeera esooka ddira omutamuddiza ye kennyini yeyeekubye nedda sijja kusobola sijja mutwala khalas tojja kumutwala bye tunafuna omulala mu mbeera eyokubiri omuwala amufiirako era ayagala mukola ki kumutwala wabula mumutaddewo obukwakulizo twagala tanka twagala entebe twagala entete twagala enkoko twagala embuti kanzu ya gundi musajja agenda okulaga sijja kusobola mwala abadde mwagala nebikoze eki bamugamba nedda okusinzira bwoli musajja omunaku kukwata akasenteko katufuna omusajja inshallah sheikh mubutuufu topic weeri weesinga okunyumira kyakwetaaga okubeera nti okola naye tukwebaza okukiwanga obudde nojja inshallah kuba essaawa zino embeera gye tutambuliramu yakubeera nti tusinziira ku mirandira kubeera nti tujja nga tutereeza enjogereza paka etunaatuukira ddala kuwasa okuzaala omwana awangaala atya akolagana atya mu byonna inshallah taala nkwebaza era nkusaba inshallah mu bugambo butinitini osibule abatulaba era obasuubize tujja kukomawo inshallah taala abaganda bange abatulabi batuluza ku Labbaika Islam Media bebaza kuwaayo obudde bwammwe kuwaayo sente zammwe ne mutuwuliriza era nensaba Allah jalla wa ala basasule musera mu ekyo kye mukola ate abaweemu obulungi abategeeza eddiini yammwe naffe atusiime Allah tabaraka wa taala nemusaba Allah atukumire ekitongole kyaffe kino ekya Labbaika Islam Media n'emirimu gyo gye kitukola agiteekemu baraka era abeere nga atusasula ejjana nga tatubaze nemusaba Allah tabaraka wa taala aterereze amaka gaffe ne famire zaffe n'abaana baffe n'emirimu gyaffe byonna byetukola era tumusaba Allah tugaggawaza olugaggawaza olutagenda kutufuula beetaavu eri ekitonde kyonna وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.